Empungu nga zizeemu nate okukungaana. Ebbaluwa eno yasindikiddwa okuva eri ekalu ya Branham mu mwezi guno ogw'omunaana nga 19/2023. Omugole ekigambo watuukiridde omwagalwa. Katonda asindise amaanyi ge agasembayo. Asindise empungu ye ey'ekitalo okutuzzaayo ku kukkiriza nakabala okwaba kitaffe. Guno gwe mulembe ogw'empungu. Tekyaliyo biramu birala. Tekyaliyo babaka balala. Tekyaliyo kabinja k'abasajja kalala. Awo kyonna kiba kiweddeyo. Tuli ku nkomerero. Eddoboozi eryakubikulwa 17 lituuse era ye akozesa nabbi we ow'ekitalo empungu ye ey'ekitalo okuyitayo omugole we. Singa wali ng'owuliriza omusumba waffe ku Sande empungu ya Katonda ey'ekitalo, wali muwulidde nga kugamba kye yatugambye. Ye mwe kabinja ako akanaatwala ebiwatuko ebyo 7 ekigambo ekyo kyennyini ekya Katonda muyuze era musaleesale n'okugalamugale n'eggulu n'okusobola nga mugala kino kino kyemagala okwogera era kituukirire. Omulabe asaliddwa n'ekigambo ekiva mu kamwa kammwe. Kubanga kyo gino okusinga ekitalo ekyoba gy'obubiri. Musobola n'okuyita obuwumbi bwa ttani 10 obw'ensuula bwe muba nga muwagadde. Era buli kimu kye mwagala okwogera kijatuukiriranga. Kubanga kigambo kya Katonda kyennyini nga kiva mu kamaka Katonda. Kye kigambo kye. Naye bulijjo akozesanga muntu okukikola. Nyinza ntya okukkaatiriza omugaso gw'okunyigaza nnya n'okuwuliriza nga empungu ye eya Katonda ensindike. Buno bubaka bwa mugaso nnyo, bwa mugaso nnyo, bwa mugaso nnyo inti yali tayinza na kwesiga kubuwa malayika. Tewaliyo muntu yenna, tewaliyo kabinja k'abantu konna, tewaliyo n'omu gwe yali ayinza okubuwa. Wabula oyo omu owuwe empungu ye nabbi ey'ekitalo. Tusobola okukyogerako, tusobola okukiyigirizaako, tusobola n'okukibuulirako. Naye eriyo eddoboozi limu lyokka eriyina bw'atyo bw'ayogera Mukama era nga muteekwa okukikkiriza n'okukkiriza buli kigambo. Eriyo eddoboozi limu lyokka kw'oyinza okuwummuliza enkomerero yo ey'olubeerera. Eriyo eddoboozi limu lyokka Katonda lye yalonda okulembera omugole we era omugole we yekka yanaafuna okubikulirwa okwo. Eriyo empungu nabbi emu yokka gye yalonda nga n'emisi gy'ensi teginabeerawo okubikulira ekigambo kye kyonna era nga eyo ye William Marion Branham. Era oyo yekka omubaka empungu ya Katonda ey'olunaku luno. Oyo yekka ye yatumibwa okulemberanga omugole wa Katonda. Okuyitibwa kwange oba omuweereza yenna kuli kumu kwokka era nga okwo kwe kukukulembera gwe eri ye empungu ya Katonda ey'ekitalo. Oyo ye gwe yalonda, oyo ye gwe yakakasa ng'akozesa empagi ey'ekitalo ey'omuliro. Oyo ye gwe yalonda bwe yabikula ekitabo n'abembula obubonero n'akisindika wansi ku nsi okukibikulira ffe abantu be. Ebigambo bye bye yayogera ku lutambi si bigambo bye wabula bigambo wabula birowoozo byennyini ebya Katonda ebyayogerwa era ne bikwatibwa ku lutambi eri omugole we okubiwulirizanga. Era gwe omugole gwe weka alina okubikulula kwa kino okutuufu. Omugole kirowoozeeko obulowooza tutuuse. Kyekyo kyonna n'okunoonyeza kwa sayansi kukikakasizza nti ge mazima. Era tuli wano era n'okubikulula kuno okuva eri Katonda. Era gano ge mazima.
Tuli batabani era bawala ba Katonda. Tekyaliyo kwewunya kwonna, tekyaliyo bibuuzo byonna. Wabula tuli mugole w'ekigambo ekituukiridde. Tumanyi nki kye tuli. Yeffe abo olw'ekisa kya Katonda beyaganya empungu ye okulaba bonna nga bambadde mu byeru. Demu amaanyi omugole. Kyenkana tutuuseeyo, tusobola n'okukiwulira. Kaakati kyannamaddala nnyo n'okusinga bwe kyali kibaddengawo emirembe egiyise. Omulabe atukyawa, naye Katonda atwagala. Tali bubeezi naffe kyokka, naye ali mu ffe. Tuli kigambo kye ekyambadde omubiri. Alimukakasa sitaani nti tetuli lemererwa. Era kyokka kye tuyina kukkiriza mu kigambo kye. Era tetuyinza kulemererwa kuba lwaki? Kubanga tuyina ekigambo mu ffe. Bw'atyo bwe yakyogera. Si ggwe wamulonda, wabula ye yakulonda. Sitaani ayinza atya okukolako akantu konna konna ak'obulabe? Katonda yakulonda. Yakulonda kubanga yamanya nti tojja kulemererwa kukkiriza kigambo kye. Sitaani akugamba nti naye olemererwa. Oli mutuufu, naye nemererwa mu mubiri gwange, naye najibwako omusango. Era sijja kulemererwa kukkiriza buli kigambo. Tuyina okugezesebwa era tuyina okuyita mu bigezo ku lwa Katonda asobole okakasa omulabe we era omulabe waffe nti tuli mugole we kigambo ekituukiridde. Leka Omwoyo Omutukuvu ow'ekitalo ajjuze amaka gammwe n'amakanisa gammwe na buli kyonna kye muli ku Sande eno ku ssaawa 6 bwe budde wa Jeffersonville nga ze ssaawa 1 ez'e Uganda nga bwe tuwulira empungu ya Katonda ey'ekitalo ng'ereeta okubikkulirwa ku kabonero ak'okutaano akaabuulirwa mu 63 omwezi ogw'okutaano nga 2022 okuva eri ow'oluganda Yusuf Branham. Ebyawandiikibwa ebyokusoma ng'okuwulira olutambi tekunnatandika. Danieli esula ey'omwenda okuva ku lunyiriri olw'abiri ku lw'27. Ebikolwa by'abatume 15:13 ku 14. Abaluumi esula ey'11 okuva ku lunyiriri olw'25 ku lw'26. Okubikkulirwa esula ey'omukaaga okuva ku lw'omwenda ku lw'11. Okubikkulirwa esula ey'11 okuva ku lw'omusanvu otuuka ku lw'omunaana. Okubikkulirwa esula ey'22 okuva ku lunyiriri lw'omunaana otuuka ku lw'omwenda. Katonda abawa omukisa. Ela Shalom. This video was brought to you by the believers at the Sierra Vista Fellowship in Sierra Vista, Arizona, in full collaboration with the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana. www.branhamtabernacle.org and svfellowship.info